nangamba funa abaana era naddayo omuntu ampita omusota abakundi naba Bishop Abdul Mugisha otwena Manywanka Sarongo n'omukazi we Pastor Mase Mugisha Narongo wayima y'okugira obutikirizana batulire n'enama aho omukazi ogwagambiriba ngutaka muzaro ho gabarongo kureka tulire namubiya ababiri wabafuna otya byonna bijje twafuna enkwaso ezono mwami ex wange nali mwagala 2 nefuna abaana abo abaki abalongo ku ex wo yes wabula sagala ayagala okwogera aveewo abo abaana musumba abalongo kaka bwetuma bamala emyaka 2 nfuna omwami omulala n'agamba bano abaana tebanfaanana obadde wali ofuna omusajja alina ekifaananyi ng'ekyange era bwe nafuna omwami oyo kansala wa Mubende district mukuba ekifaananyi n'ekimusindikira ekyo ekifaananyi kyabadde alaga abo abantu nali muyimiririddewo nali mubeerereddewo ne maama we mbadde nyimirirawo naye owange teyamulabako ne taata wange tamulabangako Mukama yeebazibwe ebintu byonna byankoze nali mbeddeko ku kitanda ng'olubuto lumuluma mundeke naabe nali mbaddeko ku kitanda ng'olubuto lumuluma nenkuba olubuto wansi bwenti dokita alongoosa nsaba Mukama omukazi tafa n'azaala n'owokubiri n'azaala ng'abaana basindikira tekuli wange n'ogu nga tekuli wange naki n'omu gwe tofaayo bwe kituuka mu DNA nawo nakoze double conclusion yonna tugende ku DNA nakyo nja kibagamba mukambyonna ngenda kikola nga bwe kiri ngenda kikola nga bwe kiri okujira hari Bishop Mugisha amakajita kigararamu ab'omukazi kwara na musanura kiboko mitumbi no kumubuze mahande jinda nga ndi mu short bano bonna baali bamaze okuwulira enduula abaali muki nga ndina mu bigere kama yebasi nasooka kukwatamu wano nangoba n'asikaali abasikaali baali bamutumye kumbaka simanyi kama yamanyi n'asikaali n'enkomeeri n'enkoma wali uyo asikaali akuuma ano nga nziruka nga ngoba paka waggulu agoba Bishop kama omuntu gye basi antuuseyo waggulu nzira bwenti ngamba naye banasaliriza bwenti sebo eyo newamu nayitayo ku bigere mukapule saawa zagigenze mukaaga mukapule nziruka ez'ekiro ngijja nsaliriza mukana akantu ka Ronadiki lutaako ke yasiba bwe kati ngijja nteekinga omuki kava oyo yali yafuuka mukazi nga buli wengamba nti ngenze bweru ayingira ekisenge kyange bano abawala bonna kakati Fiona waliwo omuwala omulala Esther ng'omwami owange abeebakirako mu nnyumba omwo ebyo byonna nange nabigumira n'embisiriikirira kubanga buli muntu aba n'obunafu bwe nange nembukola ntya nembubikka George William Kafero mukuru w'ekyanga kya Kaliro Ward ekanisa ya Holy Gospel Deliverance Ministries lyantonde likushangwa n'abandi bebembezi batale bamwe na bamwe batahira mu nshonga z'abanyadini aba nabagambye nti njagala ebintu bisatu bye nabawadde omusumba Abudu ne Mase buli omu abe ne wiiki ye temwakizeemu ekyo ne kigaana ne mbagamba bwe kitaba ekyo bonna bafuume kyaki bwe kiba nga kyekyo nga basazeewo bonna okufuluma kyaki mummwe mulimu abasumba adimini mwerondemu abasumba bammwe bababiri nti gundi ne gundi oba muwendo gutya bwe babeera awonzikiriza okugulawo kyaki nga lwe balinnyamu bwe bati bombi teka kagenda balamula museparating nga godde eno nono nga deri naye nga siwano kati munoonya omuweereza wammwe mu buno ebbanga eritali ggere agenda okubasumba ababeera abantu barwanira ekanisa aho omushaija ari kugira ngu neye n'omukazi nawe nagira ngu eri omu mazina gye era namugamba nti gwe olina bigambo nenze nina record mpandiika
bwe tutandika okusonda ettaka ly'ekkanisa wano ekkanisa ettaka lino erya poloti ebbi twasooka kusasulako poloti emu ne mukadde piisi bulasha era erinnya lya pasita oyo taliiko nze signatory ne mukadde piisi epoloti ezo bbiri nga munnaye nange olwo yali yanyambudde dde ekitiibwa ssebo ne bwe najja tebanjogerako ti bishop era ennaku zino ojja ngakakagundi netuula mu kkanisa ng'akapakasi tewali anjogerako tewali ambuuzaako munnaye ate yakola ekibi mu batuukirivu. Bamu mu biikiriza mu kanisa egi ne bagira ngu ekkanisa egi bekinjirwe ninga nabo nga biikiriza babe ne bagyebembera obwa bakundi ne balikutereeza ensonga zaabo. Mbadde nsaba abasumba basooke bave ku buweereza obuweereza ffe nga church nange nsobola okuyimira ne mbasumba. Nsobola kungamba kigambo n'enkiwulira nkubulire nkuyita mami teri muntu akwagala nga ogoba boleta erinnya lya ne bwe kibanga kibiina boleta ekibiina oba okiretedde bantu ne bakinga ekibeera ekibiina kino kati manyi nze nkwebaza wakireeta nateteeka kwefula nti kikyo nti gwe hologosa. Abakulembeze musituke ekkanisa ya Kristo mu Lyantonde eri ku muliro tubayise mwenna mutukire omulanga guno tuli Lyantonde. Hoona biikiriza abantu bakomeraho honka hariho epapuro ebi babambiraho akkanisa egi okuzibira okugishabiramu. Gashoka Sandike William.